Kale, koti ne misango jo baba kaba parliament minji nye jibera yo ejo butasoma jongendo kubanga jitabuka. Koti ejulirwa mu nge kulembeddwa mu abalamuzi basatu okuli omulamuzi amanyikiddwa nga Irene Mulyagonja sako ne balamuzi banne okuli Geoffrey Chahire sako no mulamuzi Elizabeth Musoke. Bano basobola kubanga bavayo ne bakkiriza katolo bwama MP wa Rubaga South okujulira nga bagamba nti aine gumba dene nnyo lyannyonnyola ku nsonga ezekusa ku bitabo bye bitawera. Omusango guno gwamuloopebwa emyaka esatu egiyise emabega nga bwakayitawo ennaku nkaaga nga bamaze okubanga balondebwa n'okulayirirwa okugenda mu palamenti. Within 60 days, mwana mulenzi amanyikiddwa nga Buwembo Habibu yaloopa omusango mu kkooti ng'avunaana kato lubwama nti ebitabo kato lubwama alina bitono nnyo era yeetaaga okubanga ajjibwa mu palamenti. Si yeka kifeesinga n'omulala bamuyita onogai MP nannyini Super FM Ssematimba Peter naye baamuvunaanako omusango gwe guno gwe gumu ogw'ebitabo, naye sinawulirawo muntu wavunanye omusango gw'ebitabo mu palamenti n'avaayo. Nzinakuwulirako abasinga balemeddwa okugiwangula. Kati Habibu myaka esatu mwami Buwembo okuva leero pa omusango guno mpaka na kati omusango tebagusalanga owekitegeera. Katulu wameavoni yemulugunya ku n'agamba nti nedda ye yasoma teri kimulopesa mu kkooti na biki, naye kkooti n'egamba nti teri kikugana kuloopayo kubanga oli bagamba nti etobe tebiwera come and prove out. Naye oluvannyuma nga tebanaba kugujira kkooti ekkiriza katulu wamwajulire ku musango guno kubanga ayina ensonga z'okulwanga raisinga eziraga nti yasoma owekitegeera nga beerolekera 2021 buli muntu ali mu kubala kintu kino kulabika nti akikuba akuba akiggale alabike nti tuyingira nga eire w'amaanyi amugye mu kkubo lye asobole okuba nga politics amuyingiramu openly ekintu abe nga akikwasaganya. Kati bwe tuli Arua South buli muntu ali mu kukonera katulu bwama kubanga yaliyo ate basuubira nti bamuyingira obulungi basobola okuba nga bamusuza ekintu kino. Nze bwasoma nno mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.